Mwasibye mtya mugamba mtya mikwano mbaniriza toke tuwere kitalo nye kya muwala wange bannange my true the heart my girl Noreen naye zizembi ogereke ekitono tuno kansabe soke tusharinge kubanga bino ebintu bikwata ku buli omu. Ene story ya Noreen ekwata ku buli omu, ku bulamu bwa buli muntu. Tuwere, tusharinge, tukyogereko. Mbaniriza. Aisha agambye mukulikeyo mukuziika Noreen, mukwano twavuddeyo. Twavuddeyo era nenyongera okusaasirako famire ya Noreen, nesaasirako abantu beyiganga, bisuga. Kitalo nnyo okufiirwako omwana omuto. Omwana aba alina okuziika bamaama, bataata, teye bazadde ne baziika omwana. Basaasiddeko nnyo famire. Kibi ddala. Naye nga Uganda zaabu. Banage, temumpulira kye mugamba. Nammwe nga njogera. Kale. Mbaniriza mikwano jange, ku Facebook page yange, tushare linke. Enemboze tukakatako buli omu, eina kyeyinza obolyawo okufunamu. Naddala ng'abaana ab'obuwala, wamu n'abaana ab'obulenzi. Bamaama tuzaala, tetumanya bye tuba tuzadde. Omuvubuka eyatemyetemye muganda waffe Noreen, n'amuggyamu ebitundu bye, yazaalibwa bazadde be, baamuyonsa. Ne bamuteeka ku nsi tebamanya kibazadde. Mbalamusizzaako mwenna ne mbaniriza ku Facebook page yange PTATTOO Awumule Mirembe muwala wange abadde dota wange abadde mwana muto gye ndi nga katwala nga kato kange Noreen abadde mwana ayagala buli muntu abadde mwana mulungi. Awumule Mirembe Noreen ntuuse okusaasira kwange eri famire ya Noreen. Tuso kusasira kwange eri famire ya Noreen wali eri eyiganga mu Busoga. Tuso kusasira kwange eri famire ya Noreen wane Makerere. Noreen wabadde abeera buli wamu. Ne tuso kusasira kwange eri mikwano gya Noreen egibadde wano ku social media abadde ayina miyitirivu ddala. Noreen ye muntu abadde akutandikirawo ne mukwataganira awo ne mufuuka ba mukwano. Kabadde kaana kalungi. Mawulire si malungi. Noreen yavudde mu bulamu bw'ensi naye okuba nti twabise Noreen yafadda. Navaayo emabegako ne tunoonya Noreen. Amazima gali nti ennaku z'omwezi zaali musanvu nalina meeting yange ya group yange kuba abadde diehard wange abadde mu group yange eya PTATTOO Empire. Ne mbayita group yange meeting yali ku passport wali eri emakindye. Ne tutuula Noreen samanya nti ansiibula. Twatuula ne tubeera wona ngamba diva bane mbadde ndudde okulaba ye ng'ogeze ko nze nga wende mugana we ng'ogeze. Ne tubeerawo ku papazi sport meeting neggwe yaba PTATTOO Empire ye mwana eyakomezaawo okupika kwa charity because twakola charity yedda mu 2017 era nali naye. Napika na ngamba diva wantu ayitukola charity nga tugabira abaana abanaku abaana abatayina tubiddemu. Noreen ne mugambo batusoke tubiwemu ka time nedda diva tugabira abaana abanaku abaana beetaaga diva tubawe. Konze Noreen bw'osazeewo nti ye era n'agamba abaana ba group abaana ba group b'obujulizi babuyina n'abagamba bannange. Diva tugende tuwa abanaku ab'omukyala abatayina mulonde ekitundu bwe kiba kibabuze njabba twale ewaffe yiganga eri abantu abanaku
ne tutula ne Noreen. Bana ebi nebintu byendi mu banyonyola biri mu Uganda gye tutuddemu. Omuntu gwendi mu kunyumyako abadde wano ku social media abasinga mu chatinga naye abasinga obungi mbadde mu munyumya. Ebintu byendi mu kwogerako biri mu nsi eyaffe ya Uganda. Noreen bwe twava waawo nangamba diva duka bakwetaga kuba nze nali nkomawo ku duka n'embasiibula nga ku duka waliwo client yaninze n'embasiibula ne muleka waawo nze kasitamba siibula abaana bange ab'obuwala nze mbamanyi bali safe bagenda kuddayiika. Noreen bwe twayawukana naye kumbe twekubisa ebifaananyi era nakola posti ne mbagamba thank you so much amagye gange ngayita magye P3 Empire. Naba posting abantu abasinga malaba eyo posting ankulisayo abaana bange nga twabadde mu meeting. Kumbe ebyo ebifaananyi ebyasembayo ku Noreen ne musiibula mu bulamu obw'ensi. Noreen ne tuyisaawo like 3 days. Just nga bu 4 days bwe watyawo. Noreen n'abula ewaabwe. Kati omuntu gwe bali basuubira essimu eyasooka ewaabwe kuba. Ba kubiranze. Nga ba chisubira anti Noreen akola chi aliwa P3. Ne ba nkubira simu brother we ya nkubira. Nangamba P3 how are you? Konza amoka aniono. Nangamba ono brother wa Noreen. Noreen aliwone mga Noreen ya badechi. Nangamba Noreen atubuze kwa kumalaka banga. Munaye nga family enonya mwana. Ngo mwana ababula. Bagezeza kogenda ku polisi. Bwe batuka ku polisi ya Uganda. Eye Makerere. Nga bawaya bazadde complain yabwe nga bawaba nga bakomplaininga nti omwana waffe abuze. Abapoliisi babagamba oyo omwana wa malayika ali mu bwamalaaya yeefumbizza omusajja yafumbiddwa. It's like bakitutte for granted tebafuddeeyo. Omuzadde n'abagamba yee ekyo kye munzizeemu munnange Noreen nga famire munoonya. Nga fenna tunoonya abasinga obungi bwe mba munfollowingako wano namunoonya ne saamuteeka ku platform nga bonagamba ku gundi namuseeri munda mu story mu status gye namukweka ne ngamba bwe namusa ku wall ku wallpaper buli omu naamulaba bw'anaalabika agenda kungamba diva naawe wandabisa nnyo walaga abantu nti onoonya naye kitya ne ngaabwe kanaalabika kajja kunyiiga. Noreen ne sitamuteeka ku billboard ne muteeka eno munda mu status. Era ku status yange eyo yalabwa abantu bali mu 3K. Kati n'ensuubira omuno mu 3K Noreen tasobola kubulwamu ne bwabeera boyfriend kale nga gye yabulidde n'amugamba owange okimanyi bakunoonya. Nagenda okulaba nga teriyo muntu annyega. Bwe nakubirako brother we n'angamba munne naffe tukyanoonya Noreen up to now yabula. Bwe baddayo ku polisi ne babagamba era akyabuze. Mumalega tekawo ekifaananyi tugezeeko naye abaana abawala fe batutama beefumbiza ne bakula. Bazadde ne bateekawo ekifaananyi ku poliisi. Noreen ne bamunoonya ne bakoona mu wiiki nnamba. Bwe tutuuse mu wiiki nnamba fenna ne tutandika okutya. Naye abantu abaali bawamba Noreen ne bakozesa essimu ya Noreen ne bajjamu password. Ne batandika okutusindikira buli muntu gwe bamanyi nti akyatinga naye. Nga bakuweereza amoke. Nga buli omu yafuna ako ka message nga kava mu inbox ya Noreen amoke. Kati omuntu oyo ye omutemu yakozesa eyo chance natandika okusindikira buli muntu gw'amanyi nti akyatinga ne Noreen amoke. Ni mubalaga ebintu ebitrendinga mu Uganda mwe tubeera mwe tusula mwe tunywera. Banage mtusasire. Uganda mve mbintu ebyekisimu smart olina mpapula twala tugende simanya weetaaga kuyita wano. Muyina okutunoonyeza abantu abatutta because tugwawo ate nga tufa. Noreen ne tukoona wiiki namba. Wiiki namba bwe yakoonye kati nabadde nkyakutte essimu yange nga ngamba kankubireko sister we gye nnina mamita days ne nga kamukubire. Anene ngamba hii na ye. Soke tulindeko tulakatu papa. Nabadde nkyali awo. Nga njagala kubira sister we. Sister we na kubira. Abo manyi ndowooza ebirowoozo bijjira kumu. Namukwata ne mugamba he. Ko ye peace Noreen mufu. Konze mufu omujewa. Like namuzeemu n'obukambwe ne mugawa malagabi ku omuntu waba yabula kitegeeza kufa. Munnange. Kumbe sibis. Talimba na kuteboda ku speed paka nenjolekere Makerere
Noreen w'abadde abeera. Nagenze okutuuka e Makerere nga bakaaba naye nga nabo tebannakonfaaminga. Taata n'akwata abaana abo abatonotono ne bagenda e Mulago. Bwe bagenze e Mulago, babadde tebannakikonfaaminga bulungi before nga tebannagenda Mulago, saagala mbibuuke. Waliwo omuvubuka gwe baakutte. Abasinga obungi bamuba muzze mulabako amawulire ku mativi balangirira abawala abaafa ennankulabye. Amawulire ago naffe twagalagako ewaffe ku APS. Nga bassa abawala basatu ennankulabye ne babookya omuliro. Kumbe mukwano, amawulire ago agaali gatambula Norin ewaffe mwe yali. Ne bakwata ne bakasuka abaana abo. Naye nga bakutta omuliro babumbujja bayidde. Naye nga tebalina patisi ezisinga ebintu byabwe eby'omunda. Kati basaspekti abasooka bakwatayo suspekti nnamba emu. Suspekti nnamba emu ne bamutwala ku poliisi. Bwe bamutwala ku poliisi ne basooka bamutulugunya ne bamugamba ogenda kwogera ekibinja kye mutambula nakyo. Kuba tubazuddemu abamu kubatta abaana b'abandi. Nga munnaayo omuvubuka ng'atottola kibinja ekisinga obungi ng'aboogera. Mu kibinja ekyo, Mukama n'ayamba mwe yayatulidde omuvubuka eyatta Noreen. Ng'omuvubuka oyo, abantu b'e Makerere bo bamumanyi. Nga munnaayo omuvubuka bamukwata. Nga poliisi emukima nga bagamba munkwatira ki bannange yeyeye. Nga bamugamba jangu tugende olabe ku poliisi gwe tukutte. Akoze ki akulonkomya akuwaddeyo. Munnange bwe batuuse omuvubuka oyo. Omuvubuka yali ng'aliko oba ebyewaabwe nga bimulinnye ng'omuvubuka ttottola byonna. Nga bamugezaako mulaga ebifaananyi by'abawala abasinga obungi mwe bamulagira n'ekya Noreen kuba bazadde baludde nga bakompleyininga. N'abagamba oyo ye mumanyi oyo ye Noreen oyo nze namutta. Abazadde nga babakubira nga bajja ku poliisi. Nga bagamba muwulirize ku muvubuka oyo byayogera. N'agamba bannange tulina omugagga gwe tukolera atusaba ensigo, bibumba, biwoowoolo, twala tugende buli kimu. Nga bamugamba gwe watta omwana waffe nti nze namusalaasala Noreen ne mujjamu buli kimu mutima, lulimi, ensigo, twala tugende. Ekintu byonna ekindeese wano kola live kubaako bye tufunamu oba bye tuyigamu n'okumanya ensi mwe tutambulira. Noreen yafiiridde mu bululu. Noreen yafudde alaajana era Noreen yafudde bubi. Omuvubuka ng'ayogera ebigambo bingi nnyo ng'agamba ffe tugira Noreen baamusala yenna munda. Kati omuvubuka oyo bw'aba abookya aba ayokya bujulizi yabulweko nnyini yo poliisi esobole osuula omulambo. Yamupakiramu bijjini munda bisobole okunywa omusaayi ebigoyegoye n'abifufutika munda n'asikamu olulimi n'ateekamu engoye zonna ne zimuyingira eno yonna wano yamukuba ennyondo ekituli n'ateekamu nakyo ekigoye n'akwata n'amwokya petrooli ez'omulabira ne konfaaminga nti oyo ye mwana waffe. Njogera ku Uganda mwe tuli. Kati ne bamukwata omuvubuka. Yesterday twadde tuva okuziika ne nkomawo nalabye TVMu ng'esoma amawulire ng'olunaku olwaleero lwe bayise omuvubuka oyo mu kkooti. Imagine muba muyita waaki mu kkooti kutumalira budde. Just omuvubuka alina kutuleetera mugagga amutuma. Amutuma ebiwoowoolo n'ebibumba n'ensigo z'abaana baffe. Noreen omuvubuka oyo yamukubira lwali lunaku lwa Sande akawungeezi nti jangu ondabe. Omuvubuka oyo amaze ng'amulimbisalimbisa ssente era yaazita mugagga bawa ne ssente ez'okugaba. Ng'amuwa buwanana 87.6 kola shopping. Kumbe ng'amusembeza bw'anaafuna bw'anaamutta era n'amaliriza n'amuggya mu bulamu bw'ensi. Omuvubuka oyo yakwatiddwa yes. N'omuvubuka oyo bw'omutunuulira he's nothing. Bw'omutunuulira mwana muto. Wabula nga naye alina aliye emabega amutuma. Ekyo ekikoosi kye balina okutegeera batumalira obudde. Omuvubuka bayira ye yayogedde ebintu bingi era kino nkigamba kwe muli mulaba abaana ab'obuwala muyingire mangu mu mayumba. Mubeere bulindaala. Omuvubuka kubidde essimu akutokotedde ku social media akuyise ewuwe tomumanyi.
Tomanyi bimukwatako Yesu mukama fe yatuwa trust. Basajja mwe tubeesiga mangu. N'otambula n'ogenda omiitinga omuvubuka mu nju tomumanyi. Tomanyi na bimukwatako. Era omuvubuka yatottodde kino ekigambo mukikwate bulungi. Yagambye mu bitundu eby'enjawulo tuli bangi ne bwe mutanze. Batuyiwa mu bitundu eby'enjawulo Masaka, Lila, Iganga, mu bwalo bwalo, Zinnankulabye, Namasuba, Zana. Bo baagala ebyo bitundu by'abaana naddala bano abali fresh abatayiwanga ku musaayi abatazaalangako. Ye n'abagamba nze mumulowooza nti nze nsaze Noreen nze n'omwana wange namusala ne mukyala wange. Waliwo bayirawo omwana omulala eyanyumizaako awo ko ku Emboozi n'agamba. N'atugamba nti yabadde addako ye. Omwana oyo yali yamudeetingako era nga naye yamutokotako. Omuwala abadde abeera muwala nnyo nga si mu Kampala. Yabadde amukubidde n'amugamba waliwo ddiiru. Before nga tebannamukwata, n'amugamba waliwo ddiiru ebaluka naye ngolo Noreen ye yabaamutta dda. N'amugamba waliwo ddiiru ebaluka yangwa yangwa n'amuteerako ne transport 15,000. Muwala yabadde atuuse era ng'entuuko zo tezinnafa. Yabadde ayingidde mu Kampala yasanze omuvubuka bamukutte. N'agamba ekitegeeza nange eddiiru gye yabadde ampitira yabadde annonyeemu biwoowoolo. Bwe batyo. So kaakati. Ekibuuzo kyange kiri nti bino ebintu tugenda bimalawo tutya? Bino ebintu tugenda bitegeera tutya? Bano abantu tugenda bazuula tutya? Mukama mulungi abantu abatta abaana abo ab'obuwala nankulabye kubanga wasigaddeyo mayiti endala emulago. Eyo yo yasiriira nnyo tebalaba bazadde be. Ne bazadde be balaga bazadde b'oyo omwana balaga tebakyanoonya baabivaako. Naye ng'oyo ye baamwokya n'asiriira talinawo we yaleka. Amala okusala abaana n'abajjamu ebiwoowoolo bibumba nsigo ate n'abookya kati ate oba oyokya waaki okitegedde bulungi. So omuvubuka oyo abaddewo era yeewuunyisizza abantu b'e Makerere nga bamukwata bulijjo apretending atambula abuuza famire ki ekiddako mumuwuliza Noreen naye nga ye ababuuza kuwulira bamuwe information waliwo ekyeyongerayo mu maaso waliwo ekiddako obwebwe bulamu bwe tutambuliramu bane mutusaasire. Polisi bwe tuba tuzze ng'abazadde okuba emiranga gyaffe mutumubeeko kye mutuyamba. Mugulirize mu omuzadde bw'aba alaajanye. Yes, na waliwo n'abantu abategeera nti ono omwana yes yagenze mu basajja naye waliwo ky'olaba ng'ono omwana yazze omulanga gukubira ku polisi abazadde babeetaaga ne mutandika kugamba nti okitegedde bulungi. Then ey'Emboozi yennyini wavuddeyo omwana ssemu inibokisi yange era ngamba piisi mukulike ey'okuziika. Nangamba naye abaana be basomye kubukedde abamu omu gwe twaziika yali sisita wange. Naye abo abavubuka bennyini be mwalabye ku mawulire be baakwata bennyini naffe twabakwata ne tubatwala ku poliisi. Poliisi n'etugamba tugenda mu kkooti. Nakyewunyizza nga baabata ogwo bazzeemu bakwata gwakubiri. Kati bannange ekyo kye bayise nti yensi gye tutuddemu gye tulimu. Era n'omuwala yagambye kambasabire. Kubanga ffe batuyita ne batutiisatiisa ne batugamba mutwe twasisa twazisa mu kkooti tujja bbalagako. Ne batutiisatiisa ne twekubira mu bamawulire omulanga nti bannange temutta bulamu bwaffe. Kati bannange bebye ky'okola omuwala ye ayogedde akoze statement n'agamba abo bamala budde ne bwe banaagenda mu kkooti ne bwe banaamusiba era bagenda mmala bamuyimbule. Kati why? Kibuuzo nkibuuza poliisi ng'etutuwala. Mmwe be tuddukiramu ate mmwe abatulyamu enkwe. Nze mbadde mmanyi omuntu okwekubira omulanga ku poliisi adduka kwekubira mulanga ku poliisi kumuyamba. But why? Omwana yafudde omuto ku myaka emito tazadde. Akana akabadde ak'obuwala maama kayina mu nsi akamubwe kati. Omwana n'afa n'obulumi bwonna. N'aleka abazadde mfe ky'abazadde omwana okuziika abazadde b'abazadde ne baziika omwana. Kino nkibagamba mikwano gyange abaana ab'obuwala nga nvuddeko katono eri ku point eriwe trending ne kati nzize kummwe abaana ab'obuwala twagala ennyo okukola mikwano gyange. Mu bulamu ng'omusajja tasobola kwemazaamu olw'okuba obusente bwakuwa. Mu bulamu ng'omusajja tasobola kulimbalimba kutuwala gyakututte nga tomanyiiyo. Basajja mmwe tubeesiga nga temumanyi basajja baffe temumanyi bazadde baffe. Ne tujja mu maka gye mutuyise.
Abaana ab'obuwala tulina emitima eminafu. Omusajja nakwanira ku Facebook n'agamba I'm staying in Mbalala, you come. N'ogenda Mbalala, no meeting omusajja gw'otamanyi just on social media w'omulabidde. Tulina yes emitima eminafu. Naye baganda bange mweggyeemu egyo emitima, mukole ssente zammwe. Abasajja bo yes batutokota ne tomanyi musajja bimukwatako. Ogenda mu meetinga akumalirize eyo akuttireyo oleka abazadde Maziga. Abasajja bintu bitono nnyo bye batwemazaamu, jasi batwemazaamu olw'obulamu obutono n'obusente bwe batuwa. Noto omwana wa munno olw'okuba omuwa 200 gula nigi na 300 gula akasawo, imagine. Nga temuyina emikono musobola okwekolera, kino nkibakubiriza okuba nti musituke mukole. Kyoba nti kati abakazi tuli bakabi, omukazi omusanga akola anoonya ssente, anoonya 10 asobole okubeezaawo bazadde babeezeewo obulamu bwe. Ne muganda wange gwandaba ne bwe muba bambega nga muli ku live yange babatuma enense bemalizamu bwerera omwana wa munno gw'osalaasala bw'otyo, nawe nkyo ogenda kufa ate bubi. Buno obulamu bumpi bubeemalizaamu bwerere, ne bakuwadde bakuwadde obukadde 5 kutta omwana wa banno, temuyina kye bugenda kukolera mu nsi muno, temuyina kye bugenda kwongerako. Mutta abaana b'abandi n'obusente abagagga bwe babasasula butono nnyo, butono nnyo. Ofudde n'ekibi ku mutima olw'okuba osaddaaka abaana ba banno obaggyamu ensigo. Mukama yakeera ku makya n'akuwa emikono amatu. Nze natunuulidde oyo omuvubuka buli kimu mulamu, bamukebedde mu bakazi olidde nga mulamu. Kati kiki kyatugamba nti tasobola keera ku makya kukola? Banna abakola tabalaba, jasi bakuba obusente obutono nnyo omatwale omwana wa banno ebiwoowoola omutima olulimi obisasuleyo. Bannaye buno nze ndulinakola live baire, nze nzija nnyo wano ne njogera ebintu mwolw'okuba mubeera mu kusaaga mulwali ne mubitwala for granted ne mutafaakoko ku live zange. N'ebiseera ebisinga mba mbagamba mazima, last time ninga yali akola live naye nga ninga agikola nga yaddala nga sikimanyi nti Noreen wange mufu. Nabagamba bannammwe muyige okukola, ne mbagamba bannammwe tuyige mu nsi muno okubeera nga tweyagaliza nti buno obulamu bwompi, naawe ayagala okutta munno naawe ojja kufa. Uyu mvuka tasobola kuddamu ate kuwangala naye emyaka nti akaddiwe, naawe ogenda kufa. Ne muggulu ogenda kutuuka oyogera ki ti natta abantu nabaggyamu ebiwoowoolo natta ne mukyala wange? Imagine ng'oyogera ng'ayeenyumya nga poliisi nkyakutunuulidde, naye mukama oyambanga nga nze sirina mupoliisi sifuga. Otumanyire bw'otyo. Emba neze gwe mulaba nakatta abaana bangi nnyo, ne mukyala wange namutta n'omwana. Mukama Katonda bannange, nga nkutunuulidde bwe nti otunnyonnyola otunyumiza. Nze nga ndi wa poliisi ne nkuwa ne chansi ya kooti yaki? Nkuwa yaki gwatuse n'okwewaana nti otta abaana b'abandi obaggyamu ebibumba nsigo biwoowoolo? Mutusaasireko bannange. Uganda banetufa abaana baffe bafa baggwaawo. Please bwe kiba kyetaagisa kuzuukuka. Paliyamenti bye muteesa tetubimanyi, be tulonda be mugenda ne muteese tetubimanyi. Jasi mulekerawo okutuleetera katemba mu kkooti. Mwe kinene nnyo Uganda kye mufokasingako, oyo agenda kulya nguzi, oyo atuteyo olubuto mu paliyamenti ageje empapula ze teyasoma mu mukomyewo mu mujjeyo, bye mufokasinzeko abaana b'abandi bafa. Mumuwoza bulungi nnyo nti muli bakabi nnyo, muli bafuzi. Mufuga. Mubeeka ebintu bye mutuyamba, but Uganda, Uganda zisimanyi na kumanya. Ebintu bingi nnyo bye twetaagisa. How comes okungamba nti maiti zaamala time ewere nankulabye? Lwaki Uganda amakuba amasinga tegalina cameras? Yebairetu inza nozirajaniranga kweziyo, mwana yangambye kamera z'oku nguudo zikwata nkoko zisala kubo na mbuzi. Tesobola kukwata ebyo. Naye ng'ate tusobola okufuna abakwata aba abantu. Abatulugunya abantu ne mulamba ezo feesi zikasukawo abaana b'abandi nga bamaze okubaggyamu ebibumba. Omuvubuka akoze statement n'agamba ne bwe mutanze tuli bangi temusobola tumalayo. Muli bubuga obw'enjawulo yasuulamu, ssebo mugagga amanyiira anoonya ensigo z'abaana b'abantu. Mugagga gwe lwaki towaayo nsigo zo? Gwayo ezizo basale gwe. Salaasala famire yo, kika kyo kinene. Okisala esala okiggyemu ebiwoowoolo paka lwekiggwaayo. Kuno kutujooga. Bannange kiri too much. Noreen yafiiridde mu bulumi obungi. Noreen yafudde bubi. Omwana abandi baamusalaasala. Ewatali nti oba
famire yagasse bugasi bitundu tundu noleka omwana abanigwa omusaze buti ng'ekyennyanja n'abaaga najjamu ensigo mutima n'ebyenda n'akukuula ati noleka omwana w'abandi ng'ali bw'ati obulumi bwe yamusaliddemu. Stiru ne tusigala Uganda nga tusidise. Imagine n'otugamba omusi tumutwale mu kkooti. Ayi mama we Uganda mu kkooti akole byoki? Bane tudde mazima mu kkooti omusi mumutwala kola yoki? Akole yoki bannange? Tubeereko feya. Era mu kubanga ebisinga obungi yabibagambye ti bannange natta mukyala wange natta omwana wange n'enzita abantu abawala nakatta bataano omusimu mwagazaaki mu kkooti musobole okufutyanga omusono asinga abazadde abakompulayininga mu mute abapoliisi tubeegayiridde bwe tujja gye muli kubanga abazadde beetaaga tubudaabuda. Abazadde bano okujja baloope gye bazze baabadde banoonya bwenkanya. Bwenkanya bwe baabadde banoonya gye muli. Tikunnanga omuvubuka tumukutte yatta omwana waffe. Omwana waffe mufu tumuziise. Imagine mbu kkooti. Poliisi entuufu eyandibadde erwana etuyombera etulwanira. Banaye nze mbabuye ne wamuleka bali abavubuka abasaasaana be basaasaanya everywhere. Ekinyusi kye muyina okujjayo mugagga kyoyo gwe tunoonya atuma ebitundu by'omunda eby'abaana baffe ayagala okubasaasaanya okubasaanyaawo okubaggyawo batta. Lwaki tatta famire ye? Abaana bakozesa balika babazaala. Imagine yayinza n'okuba maama yafunye ne pressure atunuulira omwana we ku TV gwe bakubya nti eyakatta ng'ayogera na direct bulungi nnyo n'akatta abaana abawera nga maama amutunuulidde ati n'ebyenda ne bimwetokota n'agamba ono sinza muzaala nze simanyina bwe batankoko o omwana lekasi wange ono naye nga wuwe bagaggamwe lwaki mukozesa abaana b'abandi? Kiki obugagga bwammwe butudde kutulugunya abaana b'abandi? Mamulowooza eno ensi mugenda gijjamu ki? Ensi mugenda gikungula wa? Imagine n'osalaasala omwana w'abandi n'omuggyawo fule mu bulamu bw'ensi n'omuggyamu buli kimu. Bannange bantu mmwe muyina agatima agavundu agalwadde n'osikamu olulimi n'osikamu ekiwoowoolo n'osikamu omutima n'oggyamu ensigo n'okolokota ebyenda ne weebankoko ekulemerera. Bwe batyo muvubuka bw'Anyonyola bwe bazze batta abaana b'abandi abayitirivu. Bangi nnyo abafiiriddwa abantu baabwe. Bangi. Katonda wange. Omutima omubi omuvundu gwe mugenda ofa nagwo. Obugagga bwe mujja mu ffe. Nti ye ekyana ekyo kitambula nnyino kijjamu ekibumba akitunde. Imagine. Waya ababuzaala abawo bawere nga buli gw'ozaala gw'owaayo ensigo paka lw'oliwulira nti okwoye obugagga obufunyi. Gw'osuubidde famire gye mwattidde abaana nsanyufu? Weri eri contented? Teyina kyebabanja? Muggulu Katonda ogenda munnyonnyola kinti wali osalaasala nnyo ebibumba n'ebiwowolo n'ensigo n'ennimi? Gw'osuubidde ensi egenda ku praising nti ono yali wakabi yali musi? Bambi kisusse. Twagenze ne tuziika Noreen eyiganga. Naye abazadde bayina ennaku. Bazadde baakaabye amaziga. Bazadde baakaabidde omwana waabwe omuntu waalwalako. Naye okwogasa omwana w'abandi omusse. Kale kwata ekiwuduwudu ekikasuke ku mulyango gwabwe bamuziike nga bukyali. Naye ne bodo ogikwese ogyokezza. Imagine. God. Noreen yannumye. By the way, si Noreen yekka. Okusinziira ku statement okugayi gye yakoze, abantu mioyo mingi egyatulumye, egyafiira mu bulumi.
Imagine deli jintu chasinga kunuma. Chasinze kunuma gaye njogira jayo gede. Buze nata mchala wangi. Kala akana nalingenda kale. Kanibwe kaka abinyo ni kampo gani ilani ngana. Kono kankamalirize. Nakona akamwe nyula. Polisi nga mchatu nulido. Yunga mkwa tango omwana. Nga baby. Uganda zaabu. Mikwano jange. Familia ya Norin nyongero bagume. Akana ako naka meetinga 2015. Gagenda kugwa ako tuingire 2016. Ngambita divawe. Abadanja gale hivya dala. Abademu kuwano kuange. Norin ya tulumi afude mwana mtu. Just 21 years, 20. Tazade. Obulamu obwensi bwatu wabunyuse. Msajja gwe fenebe tuwale tuina chetu koze monsenu. Oulido uta kubana baba nobo se. Simo bubi. Mugaga gwe atumie bibumbe vye nsigo nimi. Bliwola bibumbe vye unga babi dete demu chita sabati. Oulido uta nga bifude misaijaba nojo ukabiza. Mani msisijia unyaba antume sanga kumakubo unga bagude dalu. Hey, kati mgaggo yu wafayu na tandikuwa kwe ambla nituli ya mgagagundi ya badagule biwumba alikuma kuwa ye ambu dagude dalu. Aizu watu kwa gazacho kusasira. Mubula mugu wagenda kufaba kunyumia kwe yali asale mitwe nevi wumba, nevi wogoro. Bikozo ya galubu gagaba kunyumie konyo. Omuntu wakole na muntu yu za intunu tusobola gaga wala. Pane mtu sasire. Simu bubi. Uganda Police banange kino nkibasabye. Abantu bwe famire muzisasire. Famire bwe gweddalwe wonega wa police omananga abuze okumala ennaku. Mulekerawo okulangira abazadde baffe musimanyi oyo malaya yetu ndali mu basajja. Fa ku muzadde comprend jalese wo. Mulekerawo gobaganya abazadde abo bagamba omwana wa alabika yefumbiza. Gwe gwamulabye nti yefumbiza. Gwe toyina baana toli muzadde. Ate mwatu wane Uganda wochisanga. Mwatu ama uli rama vya agena kutetuga wabude. Muma nyama uli ya geba wabude. Muma nyama uli ya geba wabude. Gaga na mauli ya geba wabude. Tumusanze gamweba kideko kukubo. Lindi dira details. Pane katu. Amkoze bichi. Neweba gamba. Nti. Abaana baba temudde mukimanyi eggulire tetwalifaako fenna nga nange mwendi obwe bunafu bwe tulina bana Uganda amawuli agandi tututte maaso ganoonyereza enkya tomanya kigwa wuwo so yino kyekengera nga bukyalyo kirwanyisa tetugafa akaga amawulire tetugaweera ddala ka time amawulire gemuwa obudde katalo bwamate yasoma. Sajirinya. Ano nyeji mparliament. Nemu focusinga kwecho. No nyeleza sajirinya. Profile hiyo ya tandika. Yali ya inaba kazi vameka. Netu no nyeleza echo. Bebo bana Uganda. Na yama uli rama. Agena. Baba tide wali. Bafu demu nana. Abula ka baba deba famu walaji. Imagine Uganda. Tetufayu kumawili ya getula baga trending. Ati gayi nachi gayi nzo kukwata. Kugwenga gwe. Omuntu wa bulijjo. Omufubuka statement jia koze kuyamba guwa mtu wabulijo. Ya gambia nze mugenda kuzita siganye infe. Na yetu libanji temusogola kutumala u. Bulichitundu tulinamu echibi nje chikola. Gwenga gwe are you safe? Hmm? Oli safe gwe. Na wotambula mutambula echido. Oli bulungi. Wachitegede muganda wange. Obulambu na wetutambula butono. Obula mutupima bupime waneno. Ne just jate. No tandikuwa kubanga gwe. Obutuwala fa. Omvubu kwa yobula mjia butu. Abutuwali ladala fa. Tafa yo. Nenga atefe kenyini bana Uganda. Tuino kwebe iliramu. Just mchitundu cho. Chiringize. Chinonye rezeko. Abantube nankula biebasasi robu nkenke kwebaliko. Emirambo jia gwe satu mchitundu chewa we.
bo abalimu nze natunudde omukazi eggulo nga nkwasa ennaku omukyala poliisi we yazze omuvubuka waabadde yeebaka omukazi n'agamba naffe tuli mu kutya kubanga abadde abeera wano ne bafulumya obusawo bw'abawala baabadde atugumbulanga n'aleeta ne babufulumya ebweru n'agamba naffe tuli mu ntiisa kubanga abadde abeera wano ng'olaba batiiridde ddala basaasire bw'abadde akasiba kati musaasire omuvubuka oyo kitegeeza mu kitundu ekyo taliimu yekka bangi gwe oli bulungi oli seefu abapoliisi abalangira abaana baffe nti ate muleeta abaana bammwe balayika muwalawo yagenze mu bwamalaayo yatwala tugende ekibuuzo owa poliisi singa enkya bali ku mwanawo nga gwe batutte kutulugunya ebyo ku poliisi okugamba wina gweoyinza n'okusibamu oyinza n'otuulawo so si mu bubi ate kino sikireese mu bubi wabula tweyambagana neeyamba nkuyamba tweyambagana omwana ow'obuwala kino nkibabuulidde abanfollowinga wano omuntu gw'ogenda okumiitinga gy'akuyise yonna gabakansa nga fort potro sooka omunoonyereze gy'olaga sooka omumanye twamala abasajja mumala mumanyi n'okutumanyiira nti ona neetegereza paka mu byenda gundi abasajja muyina naako akamanyiro lwaki sikwetegereza paka ne mu byenda neekutegeera agenda okunkozesa gwani mututuwala tuba trustinga nyo abakazi tugwa mangu mu mukwano nyo omukazi agwira mukwano ku social media nawe bebi okuva ku makyato nambuzako sweetheart hani koye kale osobola okulinnya nojja edubai ye kasongulira ticket nawe kati ate ekyo okibuuza nasooka agamba mikwano gye nze atalinnyangako ku nnyonyi bannange kino kiwedde nfunye omusama oyo omumanyi oba omanyi ebifaananyi bya ku facebook ate mwattu tebakyatya babalaga ne feesi osobola okuba ku vidiyo naakukyatinga ku feesi ku vidiyo chat naye n'omulaga feesi naakulaga feesi ye omuntu eyasse Noreen batugambye abadde atambula naye ebbanga ddene ng'amumanyi kitegeeza omuntu eyamutugumbudde amumanyi era yafiiridde mu bulumi nga yeewuunya muvubuka gw'amaanyi gundi gwanzita n'afiira mu bulumi obungi ng'amutta amumanyi ngamumanyi because tuba trustinga ng'abasajja baganda bange abaana ab'obuwala kola ekisoboka okole kola n'emikono gyo omusajja obusente bwaleeta okukongerezaako ng'obuyita busente ng'obuyita busente ng'obuyita busente because it is too sajja batutte ebya ddala sajja yasse Noreen nga Noreen amumanyi kigundi gwanzise amumanyi basajja mmwe mutujoze mutuswaziza namba tumututta ate kati why because tubaagadde nnyo abazadde tulina ennaku saasire muzadde wa Noreen bw'awulira olabaffe emikwano kiruma omuzadde azaala Noreen eyakeera n'amussa ku nsi okeera omwana we nga bamugamba yono omuzadde wa Noreen omwana w'omufu imagine Uganda katulinde leero batugambye kkooti simanyi walaite tidde muntu asinze kwesunga amawulire nganzi leero kkooti omusajja eyata Noreen kiki nakugyawo mwandi tugambye nti leero omu kkooti omuvubuka agenda kuleeta omugagga abakozesa pane twandigalindiridde ati twandiwaze tulabe omugagga atwala ebitundu byaffe eby'omunda abibumba nsigo twala tugende mwana bamusse mu bulumi obungi nze nali nzaddeko bakuteekako butesi kajirita
ku mubiri nga bwawe nnyaba wanzise enfudde empedde n'omwana wa munno n'osala leeya esooka n'obaaga endala n'oyuza oti n'okokoolamu ekibumba ensigo kyako omugagga bibatuma bikyabuguma bulungi biri fresh nagamba leeta ekibumba leeta akasowaani k'ekibumba leeta akannabaana leeta ak'omwoyo omutima leeta leeta essowaani y'olulimi Uganda bayirawe ekintu ekirawa ekitatuukawo tokikonfaminga abantu baludde nga bakompulayininga bayirawe guno omuze gwaliko entebe nze sisobola kuwakana gaayo oyo bw'agamba nti kino ekikosi kinene guno omuze gwaliko ntebe ng'abatta abaana entebe ab'obuwala myaka 17-20 mwabawulira baafa nnyonyonyonyo nga bangi osegeera kizze kitambula bwe kityo kirya ne kigenda mu bitundu eby'enjawulo kakitegeeza muganda wange gwaliwo oli otya oli seefu omuvubuka yagambye ekikosi mangi era bangi nnyo nnyo nno nnyo naye mugagga ggwe nsonyiwa okubuuza ogenda kumalayo ensi yonna ng'ogitta kubanga ekimala kimala ngosse baana b'abandi abazadde ng'okaabisa bangi abazadde ng'okaabisa bangi ng'obamenya emitima nnyo ng'obakutudde okwogera bimpeddeko ababadde bambuuza ku mboozi ya Noreen eyo y'ebimu ku biyinza okubanga bikutteko ku Noreen Noreen olunaku lw'eggulo ntonyiwe mu katono ala wanje kale nejebala ani onaba wanje Noreen onaku lw'eggulo twamuziise awummule mirembe kale awummule mirembe Noreen byebyo bannange byensobodde okuba nga banyumizaako kozi nange saagala genda nnyo mu details omanyi bano abantu oba be bamu kubatandise okunkubira amasimu naye nze mune tebantiisatiisa zibe tebantiisatiisa hello Gwani. Gwani. Nchitegeera. So. Anyway, byebyo. Saagala gazi ya nnyo Emboozi. Nyumizza kye nalabyeko ne kye baatunnyonnyodde. Saagala nnyo kwefuula nnyo ng'Emboozi ate abamanyi ennyo simanyi mugagga akikola n'abavubuka muvubuka bambalaza balabye amawulire omuvubuka mwamulabye bw'afaanana naye katusabe famire y'omugenzi Noreen Mungu ayongere okubagumya mbasabira okubeera strong ennyo nsabye Mukama Katonda abagumye maama nsaba ogume Mungu manyi ajja kuddizaamu omwana tazzikawo naye Mungu ajja kugumya then n'ekirala Noreen wange nkusuubiza charity organization ngenda gyongeramu amaanyi ku lulwo because kabadde kakyala kaagaliza ke kabadde kapika charity charity n'efuuka charity diva we do charity please eri abaana betago yamba abaavu abanaku Noreen ekintu kye nkusuubiza ngenda kukola charity kulw'amaanyi gwebadde ogitaddemu abadde mu inbox yange aba TATTOO Empire omwana oyo abadde mu inbox nduuza nga temukisuubira nakisuubira charity charity diva we do charity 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 so ngenda kukola charity eyo kulwa Noreen
okulaga ne power tagenda va mu group yaffe linya tulidisigaza forever Norin alisigala tumujjukirako ebintu bingi ffe tetugenda mwerabira Norin yafudde mu bulumi obungi obugenda okulwawo okutuva ku mitima Nyo Nyo Ddala naye ng'ekikulu kya byonna Peace TATTOO Empire be baana benkulembera baana banzikiririzaamu Thank you so much for loving me. Thank you so much for supporting me. Abaana abo baamaanyi. Bayiwawo omubiri ku lwange. Baavaawo ne bagulawo ekitongole ky'okuba nti bayamba. Mu 2017 twayamba ekitundu ky'e Mubende. Mwe muli bulungi. Ekyo kola nti nsinyumira omuntu aseka mu Uganda. Ng'olina n'emmere gy'okeera n'oyiwa kasasiro. Abantu bali bubi. That's why nakubye omulanga ne mbagamba bw'oba oyina lugoye. Ngogamba banne engeze teruntuuka tolusuula olugoye olwo lutuwe. Mbegayiridde si mu bubi mu lutuwe. Nze bwe twali tututte twali tufokasinze ku baana nga tututte ebintu. Naye twaguliramuko ebintu ng'eby'ekintu ekikulu like pads ne tugulako ne ku mabaafu. Ne twatuuka abazadde. Ngate nabo betaga tubagabye kyuva mabaffu twasinga na gawa bo. Imagine twasanga abaana nga bawandika ku ttaka muli bulungi. Oyina omwana we tukana kugamba ndi wa P2 naye tukolera mu black box. Twabagabira 96 books, begundi ebitabo bya 96. Nga babisalamu wakati emirundi ebiri. Basobole okuwaako abatafunye bafune. Nechatuwe ekyokuyiga kingi nnyo. Tife twatwala katono. Bana okuyamba tekuliko sente nnyingi. Muleke ebintu biteeka mu malala. Grupu yange bwe mujja ne mwogera na amazima nina mbase kyanzi Juma. Abaana bakola mu mwalimu Noreen omugenzi mu 2017. Baozi bwe mujja ne mwogera amazima twakusa sente meka ntono nnyo. Ne tuvayo nga tuwadde abantu nga bamatidde. So muganda wange gwali eyo. Ng'owulira ng'oli ready. Tugenda tambuza kino ekintu ku Noreen. Kubanga wadda kyagala obulamu bwe bonna. Tugenda tambuza charity organization. Ebaddemu omukyala Noreen okuba nti abadde ayagala nnyo kigambo kuyamba. So, temugenda kosa namba yange. Charity organization yeyine namba yayo. Era ng'abaana kweje namba balina ko sente mpitirivu ddala. Thank you so much Team Peace TATTOO Empire. Betera ko sente zaabwe. Era sizigatta muzange. Kyuva sigaba na... Siteka mu byange. Namba yabwe eyaba charity organization. Esobola bakubirako ng'oba wabuyambi ne bwoba bwangoye engoye zo zikoye ne bwobeera oyina ekintu ekikalu ng'okikoye ngoga nawo ka TV kange nsobola okukagabira omuntu yenna talina TV. Tubawa surprise bwe tukyala mu byalo. Kitegedde mukwano. So eye namba edi 0704 38 16 89 0704 38 16 89. Eye namba osobola osindikako obubaka bwonna kaabe 10 balukwata ababaana kaabe 12 basaaniriza ne bw'oba osindiseeko 15 mukama Katonda alizikuweramu omukisa zigula ebitabo by'abaana abali mu kuwandiika ku ttaka nali nnyanga jjukira twali tuwa speech gye bali ne nninnyanga atagendedde ne kangamba anti olinnye mu waaka wange tilike wabuwandiika ku ttaka bwe bakola waaka. So, tugenda kuba tuyamba abaana abo, eyo enamba y'essimu gye tusobola okuyisaako charity, tugenda kugisupporti nga tugenda gifuula y'amaanyi because ebaddemu amaanyi ga Noreen 0704 38 16 89 ye ya charity organization wosobola okuba ng'okikwasaganyiza mpola. Bebaza. Mwebali kubeerako ku live yange olunaku olwaleero. Ebigambo byange leero si bingi nnyo. Kyalimu okubanga omutima gwange munakuwavu ku lwa daughter wange. My true diehard. Forever ndikayita true diehard oba ne nkayita my girl. Bye bintu ebimu ku bye mbadde nkayita nti Noreen. Abaana ababeera mu gurupu batambula. Olina omusaba mu gurupu yeeno abadde tatagaatagangako. Yenga ja atisi mu group endala jigenda mu abadde akubegerayo nagamba bali nalabye bakola bwiba kitukole bwetu si nze nkubulire ndi wuwo abadde die hard wange waddala Noreen
nkusabira Mukama Katonda, Mungu ali waggulu, atutonda fenna tuwa omukka, tuwa obulamu, atuteekako omukono ogw'ekyuma atukuuma. Musabye essaala eno akusonyiwe ebyakusobako byonna byonna, akutwale mu ggulu owummule mirembe. Kale owooza tewali nnyo kyamaanyi bayidde awekampiseyo bizinesi banemugula ebizigo ate kati webalage ku bizinesi ngaate munjogerera banetunda ebizigo ebyenjawulo, lotions ez'enjawulo, nina lotion ez'abaddugavu, ezabeeru, lightening lotions, kw'otadde okuba nti nina zi spotless kirinza bukalizaawo embalabe ngaate tebwerusa. Spotless kirinza tulina soap ali ku nakyo tayerusa naye ngaawonye embalabe. Ninawo eno pink therapy ku mimwe gyafuukira ddala black, kw'otadde tulina eye whitener. Nina obuweke obulongosa skin nesobola okuba nga growing growings nga tebwerusa, wabula nga skin ye ekola grow ngeringa enjiweka amazzi. Nabagamba nina skin neseekuba nnyonyonyo makeup, kati sina makeup, just nkubyeko ka lipstick nga njija wano babuuzaako, just nesiina nti nekubye bifoundation, nina layers meka nedda mukwano, just obuweke bwaffe obwo obumira ne bugrowinga skin nebeera nga eddawo buto ate nga bukirinzinga ebintu bingi nnyonyonyo. Abantu bafuna ku skin ebisente, abantu bafuna okubutuka butuka okutategeerekeka, so obuweke obwo byebimu ku byebirwanyisa ebukugrowinga skin nebanga buli kaseera enjiweko amazzi omuzigo nga yonna yonna eshayini nga bishayini. Ezo obuweke obwo mbuyina ate kabeeyako okuteesa. Namba y'essimu ey'ebizigo 0704-235-85. We are located at Najana Nkumbi, opposite 7th Church. Ate nga tukola ne deliveries, abantu abali ewala, abatrabira lila, Canada, UK, everywhere. Wona osinzidde osobola okufuna products z'aba P-Statu Creams. P-Statu Creams tulina ku nsonga z'omukisenge kano ka pooling. Osobola okukakozesa ka pooling kano kayamba bintu bingi nnyo, naye ng'eno si ye extra pooling. Tulina extra pooling ne kano akatali extra, kano kabano aba skipping okubanga abalongo bwe bali, just ka pooling kakweyisaawo ng'ovudde mu peas, kakweyisaako nga wane eno ogamba wange kampiseko mpolampola okubanga okukipinga aba abalongo bwe obutaddayo. Then extra pooling z'abano nga byaddirayo ddala tebakolanga nako, ye extra pooling. Then tulina splash water, ka splash water kalungi ddala ku bakyala banabukalu nga buliribwa obwetaagako ekiveera, oyanikengako ekiveera omusajja agambe bannanga omwana ono omwana ono olina okuba ofuna ka splash water. Products zaffe tulina ez'abaddugavu pyra, abaddugavu temutudduka mbw ate nedda ajja kukwata mizigo byanjeeruke nedda mukwano, tukola ku muddugavu ddala ddala n'osigala munnakyokkalayo naye ngaerabikira ddala very beautiful. Mujje mwefunira ekizigo eky'omulembe, mujje mweruka ebinyuma ebiriko ebiruma abayaayi. Jangu kukozesa ekizigo ekigendo balancing skin yo, because tuyirika proud creams P-Statu Creams, ekizigo kya mulembe nafulaa tukyenyumirizamu, tukyeyagaliramu, tukyewuliriramu kyamaanyi. Abaagala okweruka oyeruka, ayagala osigalamu nakyokkalayo ogisigalamu. Abaami nina products zammwe, abaami abaami abatasamba mipiira gijjudde, abaami abatagenda kukumaliriza akamalirizo nga akasaawe tokamaliriza, abaami nina kamani power, mwabenyuma musaizi. Ate nga kw'otadde nti tujjanjaba infections candida UTI abasiyibwa wansi, tulina ka tube katono nnyo koteekayo okwo okusiyibwa ne kugwa, ate nga tulina n'eddagala lyonywanga obulwadde obwo obujjanjabira ddala okuva munda mu lubuto. Atuyina ebintu bingi nnyo, so abaami nammwe temwebuzaabuza, just munkooneko kanamba k'essimu 0704-335-85 beba P-Statu Beauty Center. We are located at Najana Nkumbi Ntebe Road, opposite 7th Church, wotusangira ddala. Tukola deliveries, namba zaffe nziba wadde okubanga ojja ne mukaboxingo nebuzaako oba oliawo ebisinga obungi, tukola ku mitima egimenyese. Akombadde nkerabidde bana etukola ku mitima egimenyese, abeetaaga counseling, abeetaaga okubako okukyamulula okubanga otereeza buli kimu. Abaana abali ku kyeyongo manyi oli ku kyeyo, oli bulungi okola, bakyakusasula ng'omusaala gunyuma, mugira mubeera gye muli. Olivia muwala wange kw'oli kano kanki bagambe, abaana abali ku kyeyo nga wookola bakyakusasula, bakuwa omusaala, bano ng'amba baganda bange abali mu biyumba nga bakyakuwa omusaala okyali musanyufu, ogirokola
linda ko kudda mu Uganda. Sagala otuke wano amazima wano babalimba tewali mirimu. Okujjako bono nero obudde. Wano wanyuma ekintu kimunga weekozesa onyumirwawo. Ng'onyumirwawo gwe n'otekawo business yo nga bw'olaba pisita tuwatudde mu bisigo bye. N'ebino nti bannange nnoonya omulimu bwe guti mukole nnyo baganda bange bw'oba okyali mu kiyumba w'okola. Ng'abawala bwabwe bakyakwagala. Bakyakuyisiza ddala bulungi mukole, mukole. Mbakubiriza mukole. Ne bw'odda ng'ozimbyeyo akayumbako ne bwe kaba ka kiyu kimu. Naye nga buli muntu agamba wa Olivia. Beera proud n'akayumba kokojje muntu oyo zeze ekikazi. Temu papa na basajja mukama time yo weri n'omwami wamu manya ajja kuwa omwami omutuufu mu right time. Mbegayiridde. Tokeera kupaala na musajja toyina ky'omwagaza. Tokeera kupaala na buli kimu. Ekintu kyonna ky'okola kiwe time okifunemu ky'oyagala. Siba abalwaki odduka mwate bannaye kanfumbirwa mangu emyaka gigenda nzigwako ku mpagala gundi. Sipidi ya chinga na hawa kuze miaka baba wasa. Baba wasi za dala. Kasto bango ina sente zote lichile ma. Teri yo msajja gana mkazi yeko lirira. To ina chogoba mkwano wawochi ali kuchiyumba. Chino nchigamba baganda banga bali kucheyo. Bobo oli mchiyumba ngokola. Ngaka sente kayingira ojirokola. Uganda jiro ojireka. Ngabu wajinyuka na ojivamu. Baganda bange mujira mukola. Simu bubinti mbabulira nga atabaagaliza. Gendo okole. Kola. Still sigala nga okola. Abana bobuwala abali wano. Baguba omulimu gubuze. Nana wagunonyeza ne amagulu gazzeeko amabavu onoonya mulimu. Bw'oba olemereddwa okufuluma banno mu balaba bali bweru nve ku ebyo ebintu by'abatabaagaliza. Bwe bannange temujja eno naffe tubonaabona gwe ng'olemeddeyo. Okolayo ki gye babunyaabunya? Mukwano gwange Olivia bambi tojja eno. Omaani mwana gwe nga batutulugunya. Gw'okolayo ki gye batulugunya? Weta oyo muveeko sikyaliwo. Wetako gende wa pisa tu mukwano. Oyinayo kampani gy'omanyi fulume ngende nkole ekyeyo. Genda. Because otula wano obala abana wano babazi. Omwana n'abala n'agamba ekyemisana nno sikirina naye nina okuba sawuna afunyeemu ettaano. Mu sawuna njafunamu omusajja ntwale ewuwe twebake angulire era nkyampeeyo n'emitwalo etaano. Nga kwe kubalirira kwe. Be baganda baffe dattwayi babamala babatta. Because batuzuula obunafu bwaffe tetuyina tuli baavu twagala. Omwana n'abala n'agamba ha gavana yaguddewo mu nkukutu nja kugendangayo nnyoka bia k'enkumi esatu and then nja kufuna wannyinyula nnyoke naye. Oyitamu ebyembeera mikwano kati nvudde ku bali mu biyumba abaana ab'obuwala abali wano. Omulimu bwe guba gubuze noonyereza paka lw'onoonya kampani entuufu ekufulumye ofulume bulungi ng'oli mukazi mumalirivu ogenda okole. Mulekerawo okutuula nga buli ky'otudde olowooleza amusajja ajja kunkolerera nze ndi bulungi omwami aleeta. N'ofunayo oli nze nno nafumbirwa mwami mugagga kati omwami wange tansikiriza kukola n'omubuuza question omwami waakola mulimu ki. Aze mukwano saanoonyereza ku bba wange bendi mujjakola ekikulu buli ssaawa emu yakawungeza aba akomyeweeka ate yagamba mukazi we tamwagala kakaalukana naye tomanyi bbawo kyakola. Obwo bufumbo bw'obabeera olimu boba bukunyumira. Abaana abawala mwetumwegomba ku mikwano gyammwe bakola. Nze nina abawala bange abawera mu gurupu. Abasinga bavudde bangambye mami namazo zimba rentozi. Mami nafunye nyumba. Mami wali wazikeddwa okunsurprising olwalira ngambye. Bannange mami TATTOO how are you ne mugamba mufaini kiki ng'oli musanyufu. Mami bannange nedda mami wetagayo gift mami nguze ttaka ne mugamba that is great. Bannange nsanyuse mugambye bannaye singa oli kumpi ne nkuwa haga. Bannange nsanyuse mugambye wow. Ebyo byenjagala. Kati oyo ani anaamumanyira musajja kiweeyita ki ng'ayina ettaka kati agenda tandika zimba. Tulaba oba basobola obbamanyavu. Temufeekinga bulamu. Temufeekinga mbeera gye mutambuliramu. Don't. Please. Si mu bubi.
omwana owobuwala ng'oli wano okyayigga kyakoonye mpaayo omutwalo. Imagine osanga omwana asaba mutwalo mutwalo nga kumubuuza agala kulya. Kyakoonye omutwalo, kale kankuteereko kale. Kyakoonye agenda kukwasiza ku mutwalo. Ayinono omwana waffe owobuwala omulungi nga beautiful nga biwatambula tugamba banne Mukama yakuwunda mwana gwe. Aya Mukama yakuwunda byatampunda. Naye just 10k. Nenga mukwano osobola okukola ne wetuusaako ogwo omutwalo n'otandika okusevinga wali akakadde n'ogaba bannaye akakadde ako tebammanji akonju. Sina na kyeŋŋenda kakola mukagira kayebakaawo kankola endala. Gwe obulamu bunyuma ng'okola nga sente ate ziyingira. Nze nina omwana, nze amanyi mbagerezaako abaana b'ensanga. Nze nkansolinga ebya ddala, abaana bajja mu bubokisi ne mba wa time, bwe wansanze ku ekiri, ne nkugamba kati mukyala tuulotereere, mwana yansanga mu mugundi. Nangamba, Diva, how are you? Konza moke. Nangamba, Diva, emirimu. Namugamba mukwano gwange, ekyo gye emirimu bagenda kufera wano tewali mirimu. Wane Kampala wa mu Uganda bakozesa ani akumanya oli mwana wani chali wani bye bakozesa. Nangamba ekyo kyogedde Diva kituufu. Nangamba nayo omanyi. Mbadde ninawo emitwalo ana. Kati mu butuufu Diva osomesa ku Facebook tukola emitwalo ana gikola ki? Namugamba jangu ku dduuka. Jangu. Namugamba emitwalo ana gimpe. Namugamba tukkirire katwe. Ne tufuna fridge. Kwali muwala wange kwa namulabye ng'alaba. Nsonywa nesijja kwatula linnya. Ne tugenda tujifuna. Ne mugamba fridge eno. Juice wala isi. Just ekibadde business ekaluba kufuna fridge. Ne tugenda tufuna akafo. Yakafuna ku layisi kuba yayiri bakudduka ne bamuwaka apart. Like ng'asasulawo obusente butono. Ne mugamba kati nkulese mu kibuga. Ne mugamba obutunda biki ne nziruka mu wino ne mugamba tubugule. Baira wenze bonsanga mu kibuga nga ndi muyiribwe. Nze sibanze mbabyanga ate mwana. Uno make up yenna mwesimula ko ne nteeka kugutambala gwange ne mugamba tukkirire wino. Tugule bitunda bya fenga bingi coats mpiti divutwala tugende miyembe nanansi kubanga bakola juice owenja gulo. Ne tuteeka mugundi na ngamba Diva. Bina abantu bana abinyo ne mugamba mukwano tulina kuuma kakuba juice situka tugende. Nengena ne mugulira akatimba ne mulagaye bakuba juice owe Kiganda ne woba tulina katimba kana akakuba. Nakola mpola sente zasooka na ngamba Diva nkozeewo bwezi tine mugamba kirire katwe. Nanga ne Diva anene katwe kati ate tugenda okule brenda. Esawa zino mmanyi kyaliko. Ayina buno buuma buno butokosa juice mu flavors ez'enjawulo. Omwana oyo ne bwe amaino okunga Diva weekend tonalya nkoko. No namugaye soka weezimbe. Just nti nze ekyo nagezaako kimuteekamu. Ne mulaga sente zoyina mu nsawo zikola business. Just baba tiisa mbu buli sente nnene zikola business. Nze mu bulamu wandde njapa buliyako gye nvudde wange mbabulye sente ze natandikisa business. Mujja seka mugweri. Mujja seka. Because omuntu akutiisatiisa naye nga naawe osobola. Buli kimu okisobola. Baganda bangi. Musituke, mubere bakyala bakozi, mukole. Abasajja sente ze batuwa tuzisobola. Mama nze, natandise dda wali omugundi gwa chapati. Ate nga nsagu managinga. Ne ngambo wa chapati, gundi chali gwe nakuleta kola n'empa sente zange. Nkubaza olwaleero okoze emitwalo 10. Nnyinako ogugwo gumu. Active. Olwo oyina emitwalo 9 nga gijjo gwe ng'omukazi. Ate nga teziriiko abandi. Kati noko kuliko sire kuini agambye nze. Nze asire inga fana wenti nkola omudala gwa chapati nino ono pisa raka ya gwe ddalu. Mukwano togu sobola. Temu feki nganga mbera. Mbera chori enseja kugondila. Bambi eja kwangu hila. Atobula mugu nyuma nga gwe tobu feki nga. Sada inchi na chichinzi jako nga pista tu ndabye kaboda Kampala banyakantu wala kuwanga nze. Bwe mba nkola mbanga mguwa ddalu. Kuma nino kugenderi olwe kulo kutivya teba neta. Gatenga ni presenter njitida aune mfuka. Aune nyambale cha presenter. Bwe zikirira mchikuba omba pisa atali pista tu goma. Never. Ala. Nkugamba yonzo mwana weka mengu. Aba dote saachi. Nga siseka. Because embera tuwa igane tujikambu wali nazi nabona abonako.
Eish, my dear. Nabona abona kona ituka time wanange ngamba mutufu mumpali sina muwaddo mtuwalo. Ngamba mutufu nefu na agumpa. Nize naita komo bulamu gota sana kumanya. Zena ina kechibinja chaba na bawala ni tutambula. Na yenga tuwa zemo balanga tetu ina sente. Abano mfubu kolo watu gamba wanange mba tuwala kwa mtuule kubanga jenzi la jemuda. Bafu wakula banga moto kaiba mfuku zeraba ni baba msente. Gata uondifala. Taita mogo obulamu nabula bako. Because chali inti ngechibinja tuchina nenga tetu ina magezi na gezimba antikola chino. Kati mumbuze mhumze mwajamu moto kama wazikola mochi tewali. Obo webula mboya galu utambulide mu forever. Biroze nja baga ambasigala anga anyiga ton following abobato ya gala. Na yenga atechi kakatako bench gambi yengo uli da chikuruma. Nyigale futi nyiga unfollow, ton following atodanamu. Because nze kugamba mazima genta ambulia mate gendaba. Atenga bana abawala temwagala baga ambako agoge mazima. Omwana w'obulenzi ngamba otya nti gw'olera ngalo wamanyira ogenda genda mu kibala oyambale bulungi abaana abawala abalina ssente zaabwajja kugambeko akwekwanire. Gutulina mikono gikola bivubuka kwebuza magezi. Ng'erivubuka liri awo lyo lirindiridde kuula baana b'abandi. Ninayo bakadama mwenda oli ampaza airtime oli agula zanjo oli agula z'amazzi oli asasula masannyalaze. Imagine omanyira abaana b'abantu nga nawe oyina maama waakuzaala. Namwe muziina n'abazigaba. Kupista tuwa ya gala sente nge jembe. Ashtegede. So, obula mbo tuitamu wumpi. Obula msiganye nti tobusa nyusa. Atete weru mianyochi suse. Na ya katono kofunye, making a sure ntio higo kakikedeza ngabu ino kakozesa. Webalidide, ogambe nkola ndi mchiyumbe Saudi Arabia. Mfune mituwalo chienda. Buli mwezi nina chibine change nganze. Toina songa wacho tugama mbuweta ge chibino kunganye echaru. Echibina na wosobolo cheko lida. Echibino wosobolo cheko lida nga kabanka wakati yaka uwali wabu nobubanko kuteta aga kuwithdraw inganga. Obobu wolo obobu finka. Ogamenti buli mwezi jete chibina change chaka finka. Nkayuwa mwe mitwala aga. Buli mwezi nkakasukira mitwala abiri nze finka yanyumira nnyo tereka mbaita wete musika. Finka njikubidde nakalango. Olumaliriza omwezi ewaayo akasiimo. Genda okulaba akasiimo kazze ku gundi yo ku akawunti yo nga batoopinzeeyo. Because yanti ewola. Banka yakuwola weewola. Ogambe kale ndi mu kibiina kya finka. Kibiina kya finka njiwe mitwala abiri buli mwezi. Saving. Ogenda okumala omwaka n'ogamba kangende mu finka nzijeyo nga bulayo obukadde bwo inato walito kikkiriza nti olibukwatako. Ashitegede bulungi. Nze last time nalikuwa on social media. Nembaga manze ntia nyo abana abakwata ebisero nga bakirira bampitako nyo wana. Ekisero bafu ababatambuza ebintu bya plastic mu bimanyi bibatera okutambuza tambuza mu bitegeera. Nangamba ebintu ebyo byalayisi. Gwe na watu abirimu mu bitambuze yo capital omusobola. N'abaana abo sibanenya nze nakopolola kedde namba y'essimu. Kamba nyumizo obubozi bujja kuba sisanga bwe bunyiza. Nakapolola ke namba eddanga sina mulimu. Nengamba haa ku TV. Haa. Mulio no kumpedeko nengenda basibula. Nengambe namba yiyo. Tururu. Alo. Bangambe muno onya abakozi. Ko bonti hee tuwagala abakozi. Bana ye kanzi je. Okutuka eringa emirimu gye bagaba kutambuza plastic. Kati wena kulu, baida esaru wa yuzu watu kama kubu na intuunda hivi, ntuhibili nengamba kwenda linkola na hivi, tuwale nisente zizo, ezeka. Tita kijiko leka, wanda ya babana bazira. Nagendo kuchizula, kubanga zembera nyomo bikube yoyo wanse, wantu wabede vye, vintu vyo kusubula masoa ni plastic tuwala tugende. Nagendo kuchizula, ngevi ya vintu vya raisi, ngapobe bali batugagawaliramu. Kubanga batudda mazima na wali ku Facebook yangira ivo chimanye ebafu ya plastic ya make. Gundi za make. Na ogendo chitunulira mungu omwana akuyita konga capital gwasi tudde mu ngalo mitwale 5. Ngatitegeza nali mu bitambuza. Ete mitwale 5 ajina asobola okubyetembeereza nakola sente ezize. Chachintu wacha singo kuno wabula mwange bonna kasitanze nabino onyereza n'embizula ne ngamba basajja mmwe mujoga muli bajozi.
emitwalo etaano nga gyasitudde. Okitegedde bulungi mikwano? So kati bwe bw'obulamu bwe tuyitamu. Omuliro gumpeddeko wadde Emboozi ebanyumira naye munnange nange engero nazisoma n'alima ewagonda atera nnyuko. Bwe bagamba. Kitegedde mikwano? So mbaagaliza bisima byokka. Naye ng'enakkiriza bye ŋŋendo kyajinga oba mbasiibulire wano. Kambasiibule mikwano gyange. Mbaagala nnyo. Mujje mumpagire ku kiziga. Balina buno bungalo obuponye bayirawe mbujjako. Abalina binnamakula bya redi, skin togitegeera nga tetegeerekeka skin yo. Jangu mpagire waneno mba piece tattoo creams. Namba y'essimu 0304-352-8855. Beera ne skin yenyuma okulabako. Ate tweyagalize. Mweyagalize nga nange bwe mbaagaliza. Baagaliza nze. Mujigwa okuseevinga. Sente bw'ozikutte bw'oti bwe bazikusasudde. Obukadde mwenda obukozeemu ki bakusasudde akakadde kamu kakozeemu ki saving enkulu nnyo ate nga nawe ogisobola. Lekeraawo okupaala ennyo mu bibiina. Ebibiina si kyamaanyi nnyo. Kyasinze ekibiina kikuyambako okuterekera. Naye ng'ate nawe osobola okwekolera ekibiina ekikyo. Ddira akabokisi kaakomunju kano magezi maganda temukalina bayirawe. Sekannyumira okuteekamu ebinusu. Magezi maganda ogisuulengamu omutwalo buli lunaku olaba oba toyiga saving oba tolina kibiina kyo mu nju uyo. So obulamu tubuyitamu. Bambi kansembeyo era okubanga nsabira muganda waffe Noreen wummula mirembe. Mungu akusonyiwe kamaama byonna bye wasobya ku nsi eno akusonyiwe akusaasire. Baganda bange abaana ab'obuwala mbakubiriza okukola tuyige okukola twagala okukola. Abaana ab'obulenzi nammwe mbakubiriza tuyige okwagala okukola. Mbasabira emirembe mbasabira emikisa buli wamu w'oli kulembezanga nnyo essaala kikulu nnyo abazadde tuyigiriza abaana eddiini ti omwana abamu n'eddiini n'entiisa y'eddiini tuyigiriza abaana eddiini tubasomesa eddiini tubayigirize bwe balina okukola. Mukama Katonda yekka gy'amanyi kyabeerazaako era nga buli mulabe yenna oba omukwasa Mukama Katonda nti wuuyo mu mikono gyo ye Katonda asobola omwekolerako n'ekisinga ekikyo kye wandirowoozezza amangu ago okwagala omukolako. Bakubiriza bizinesi zammwe abakola bizinesi muzaagale okusinga lw'eyayaniriza abalala nti ye maama olinga alina obugoye bulungi ku botiki nawe oyiyo jinyiriza ogyagale nnyo bizinesi y'obeere proud nayo. Thank you so much guys. Twongere okusharinga my Facebook page, like and share, follow. Atayagala mukwano you can go. Sibalinaako buzibu wano sinaawo bwe mpita simu bubi mukwano. Ate abanneetaaze osobola okunnoonyaako nze nga nze pistatu nze seematira buli muntu muwero kaminga nga bwazze. Ennamba y'ebizigo 0304-352-8855. Then ennamba ya charity organization yeri ku Facebook page yange yennyini bw'oteeka mu Facebook page ennamba gy'ereeta ya charity organization kyonna ky'oleese kituyamba tusobole okuyamba omwana ow'owansi atalina mwasirizi. Kansaba oyo atakuumira mpeera ya singola b'emitima gyaffe abampeera omukisa ate era abankuumire.